Endako mugebweru w'eggwanga okalyadda kaddadda ne munnabyamizannyo omutolontosi w'emisinde Oscar Pistorious akaligiddwa emyaka 6 mu nkomyo. Ono nno avunaanibwa gwakutte yali muganzi we era nga Joan Kisache alondodde eggulire lino katuwe ebifudde e South Africa. Kyaddaaki kkooti South Africa ekalize munnabyamizannyo Oscar Pistorious emyaka 6 oluvannyuma lw'okusingisibwa omusango gw'okutta muganzi we River Steenkamp. Oscar Pistorious yasindirira muganzi we River Steenkamp amasasi agaamujja mu bulamu bw'ensi eno mu mwezi gw'okubiri omwaka 2013. Pistorious yakkiriza omusango gw'okutta River wabula n'ategeeza nga bwe yakikola mu butanwa oluvannyuma lw'okulowooza nti yali ayingiriddwa omutemu. Omulamuzi Tokozile Masipa ategeezezza nga Pistorious bw'alaze okwejjusa ku kikolwa ky'okutta ng'era okumusiba emyaka 6 kya bwenkanya. Wabula abantu mu South Africa abalaze obutali bumativu ku nsalawo ya kooti nga bayita ku mikutu gy'omutimbagano egy'enjawulo. I am of the view that a long term of imprisonment will not serve justice in this matter. The accused has already served a sentence of 12 months imprisonment. He is a first offender and, considering the facts of this matter, he is not likely to re-offend. The sentence that I impose will have to reflect not only that fact, but also the seriousness of the offence. The murder dolus eventualis of the deceased, that is River Steenkamp, is 6 years imprisonment. Oluvannyuma lw'ensalawo ya kooti, Oscar atwalibwa mu kkomera lya Kosi Mapuru mu kibuga Pretoria. Oscar Pistorious musajja mulema atalina magulu era ng'atambulira ku byuma. Alina engule eziwera zazzaawangula mu mpaka z'abalema ez'embiro era nga yaddukako n'abalamu n'akola bulungi. This is Kingdom TV.